Yeah, tell a friend to tell a friend we there live. Just 1 hour video if you've spun for just 1 hour, then I make dash way for me work piece, don't it? Yes. Nyabula, nyabula, baba. Kanyamunyo. Nofuna akasonda kange nyinza okukubira mulaga. Mala okujja mbere nga kanyamunyo, kanyamunyo. Kanyamunyo, kanyamunyo. Kanyamunyo, munyo, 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 munyo. Oh, turn bad. Stampede. Kanyamunyo, kanyamunyo. Bantu kumi bambala okubanga nkasoka video kane kana mulizo kwa mugenda kantambuliza because it's been a long time we not attacked people. Eba tuita basiru. These idiots. Them now we know. Yes, mukonkulaba olya gira embizi obimanyi. Snapchat wa Snapchat wa Instagram. Bagana bagemwe nambaziriza nnyo mwenna abakandega ttaka ebbanga lino mbadde nsiisa olw'ensonga n'ebintu ebinsirisa abasakala mbere nga mufunamu ate ebibuuzo ebigamba ate penge this penge that because omuntu wasirika ng'abeerako ebintu byajja agenda agamba eggwanga ate abasiya mugende mwebuuza ne mugamba ate omusajja abadde atya ye emyata kasoke enzigi ye emyata zonti kawina basmana wina damu kawina bandem. Hawina jings, hawina dibosa yini, kanidi tanini, nani. Yes, badde sizo sagala mugende mugambe mbate penga, badde simanyi story muzino story. No, it's a mad move. Just imbera nonya kasente. Let's example bigenda maso mu gwanga mbasi bitegere. So bakawboy bange mwe naba ne bachali mwe naba ngoberera mbagala nnyo. Ngena kusoka mponinga akajina. Mponinga akajina akakola kuchibaita simanyi anikati karakata. Onyo musha kuna program jenabi ya gashumba, bachaziza program gashumba, ngabogira ku UCC. Nenga mpuli aliwo omukyala agala wisawo erinnya lyange mu bantu mbonze nfalanya people pop. Banage bine bitunze mbyogere banga dene. Gwe kajina gwe njagala osoko utegere kye nkugamba. Anatali simanyi Anatolia kaza, simanyi Anatolia kaza. Anatolia kaza muganda wange. Nze sikyali matiriyo simanyi anikati karakata. Ebbanga lyange lyaliwo mali bachali bange nga nze nemba wa hype. Nenzira bushobo amwene mumpita sabajja ku 10 yadde siyoza nti mwine mwasasulira bakinikalisa inawe yansasulira. Nakuide ngo ita kufanga gashumba nga kufanga gashumba bakubya nyoya nengero isamu erinnya lengwe kajina. Njagala nkuli gwe kajina wile naka osajja akalala kokola nako kali yawo kajina kanno. Sagala kuddamu ko isa linnya lyange mbo programu bwammwe. Sibalinako obuzibu mukole byammwe ete mugezako nakulabye ngo oyigezako ku interview ya Frank Gashumba nengero isamu erinnya lyange ze sikolera Bobby Wine. Sila bansongo wachimba mwagala okulegeza Bobby Wine mulete linnya penye mbume bapenye baba kola zi video. Sikolera Bobby Wine. Negana mateka ge babaseko gakolera gammwe gafuga mmwe bana Uganda abali awo kugula unzete gamfuga. Kakeza de gamufuga lumbire gamufuga. UCC yo Nigeria emanyi byefuga obefuga bana Uganda bali ku ground mmwe. Nzotozola kunfuga ku platform je mutakola. Ze siri musiru. Uganda takola nkona jirita ze sola kunfuga nga takola nkona jirita. Facebook siya Uganda ze siri musiru. Bagenda kufuga abo benali bagenda mbali registeringa ye registerinze kuba oli musiru. Totegera dino kintu kyo registerinze kwa dinga Facebook okolera siya Uganda siya Museveni. Takolanga na bikwanso.
Zukuteba mfugirako siri musiru. Nze mpo musoro mulwene nsije mberamu. Nedembe lyangu kwogera benjagala okwogera. Bafuga mmwe. So Anatalia simanyi Anatalia tako. Bobango ina abantu bagala okuyisa mu malobo tokugeza kwogera linnya lyange mama. Walese gashimba ne kulya ngamba batema ne bapenge bakola zi video. Toyogera linnya lyange. Nzikolaga na people power. Zisikolera Bobby Wine. Nze ninga nze penga yaga wagira Bobby Wine. Chawukana siri mukozi wa Bobby Wine nze nchogera byenkola Bobby Wine tebirya bimukwatirako. Era tansa suya 10 kwogera kintu kyo namujeri nya lya penge nokubira nga mulengeza mu byakola bikolaga ne Bobby Wine nedda omusajja mumuleka anywa amazi nze nkola nga nze penge omuwagizi wa Bobby Wine tansa ini ngako munno kola kino awo mvudde so jeri nya lyange gwa Natalia simanyi olina akasajja kajina kanna muli akajina akavubuka kola kwako kabaka gakwisa buli jera ne mwegereze sabaga ko lutalo lenja kuba olutalo anyway hii tuchali ku UCC nze UCC utemfuga ate mfugira wanje teka likwata kana bana Uganda bali Uganda kali bagambe waliwo position bayegwedde nti butuyisaba amalobozi gaffe mbo message twogera zigende Uganda nja tuwa tumenya akawairo message ziyiseewo kuyite Uganda mukwate border muziteke ko message zilebe kuyita mu Uganda mubwe kazigaze wekoze video bana Uganda mugifena mugenda kubera musango gendo lya mazigo akulya UCC yo kwate kisaka to kireke ku Uganda ugabe muno siyisa mu dobozi yo genda tu mwana baba neba ndaga Uganda ne swaza nyo tudde mu mazimu ate ne cheka mbabuli bina kwera sagala mbere bantu basiru wacha bateka bagalese kati President Museveni n'abasajja beeyita ba scout babbalamu batula mu meeting lwaki tule banonyamba abantu abayinza okubayamba okusindika ekikakalulu okubira bakuba Kyagulanyi ne banonya abantu abalayisi yengezako kugetambuza video zitikula mazima banonya abantu abalayisi ntono tumugula Kyagulanyi abavedemu amaanyi era bazze bagula omu kusinzira ku muwendo gwe balina bonna balina bu price tag ababe Museveni compromising n'abatuwala bakola budget yaabwe ne sente zeetaagisa okubeera nga omuliro guno gwa internet gukakkana era budget yaabwe Museveni n'agifulumya ne sente n'azibawa Museveni agenze okulaba nga ekyali ekiwundu kakitanye kajanga katulututtu ndi bali bagema katulututtu kati balina ekiwundu ekyatana nga kireetadde okweta kansa ababuuzizza sente zange zijjo zembawa mugamba social media mugenda giteminga ziriwa bazze mu doyi olw'ensonga nti baagula ba China tebaagula boligino twasigera ku kituufu tetwagala kugulwa kati Museveni ababuuzizza sente zange nabawa zaaki batandise okutema empenda era nga bulijjo Museveni omusajja asinga okubeera omutitiisa wa yakalulu omwaka guli yajjako internet nziramu omwaka guli yajjako internet omukulembeze dikiteeta yenna alina obuwaayiro buno wammanga akyasingira ddala okutya ku kye bayita duniya toti abantu kumuwamba nti no balina bantu banne balina emmundu ate kye bayita amawulire buli bw'ostopinga kye bayita media n'ogikwata bw'otyo osobola okufuga eggwanga waliwo ebintu ebyabeeranga wedda mu Uganda nga babimanyi n'obyeditinga ne babikuweeka kati ennaku zino tulina abaana nga video wabadde ekintu kyonna bwakikwasa n'essimu nakyaka ku social media nayanika gavumenti bino ebintu Museveni tebifeesingangako kyanga ajja kuntana n'abantu abalala bagala okwesimbawo ku ggwanga Bobby Wine ye musajja yekazze najja n'omugigi nga gusobodde okwambula gavumenti yonna empale bute gavumenti Bobby Wine omulembe gwe guleesa abaana kambusese Museveni musajja atufugidde ebbanga ddene naye bastrategist be basibi bakyasinza okubeera nti basoma balowooza nti Bobby Wine bw'osiba NBS n'osiba UBC n'osiba NTV nti oba omaze okuteminga Bobby Wine bagenze okulaba mulimu abaana abakola ebintu ebitamanyi NTV bakoze ebintu ebitamanyi NBS abaana bano be basimanyi olujjuliro abaana bano be bano bempulira mbu simanyi Ghetto TV abaana bano bempulira mbu Kyoto bakoze obukutu bwabwe nga buli nga bwabwe bambi nga Bobby Wine teyeetaaga TV kati Museveni agenze okulaba nga ne TV people power ezikubye tezeetaaga Museveni n'anyiiga ne bagamba mukati muteke eteeko lireese n'olireetedde mu kabanga ki olese mu kabanga nga muli bias already
Eteeko lirese oberenga people pano kyasobola kubeera ng'eyisa mawulire mwagala okutta Bobi Wine Museveni yagala okutta Bobi Wine da kati no nisifo kyo kale singa abana Uganda bagifune e Uganda nze nkyogedde Museveni yagala okutta Bobi Wine aluwa netsinga tewaliwo mu tuto kwa video obwo bichi singa Bobi Wine simufu na yebyo bennyini nti Bobi Wine akwata akade nakwata telefoni teka telefoni nake nayanjala Museveni n'abasajja bali soko kubeera nga bamutta Museveni n'aswaluka bingi bibadde olenga biyamba Bobi Wine oba NUP just ebadde internet social media yebagala okuba eno social media negezegwawo NUP amaanyi gabagawedde baiza n'okusanga abazaake babasozeka emizingonyo mu mabinda abasajja tebalina ebaza kukuba mulanga mbabuulira kino omwe nakigula ne mukifo ne mukikkiriza kino kansooke mbabuuzi Uganda kumateeka gezereeta g'enforcing amba na Uganda waliwo liriwo eryali likoze baletako kweteeka erigamba tulina kunywera sigara ku munno abamene Uganda bameka banywera sigara ku street n'abasula z'efyuta ku street etteeka ly'obuveera lyakomawo twogera ku mateeka agalimu ensanga yamba omuntu ku ground sokusi internet abantu abegulira data na postinga kyayagala olwegiratingo ky'amateeka mu nsi abantu abasinga okubeera basadida bakaliba baleza buledi obugirita bapenge nanyini space sinna kusaba na internet kwazira ensonga zemwogerako nze nina okubanga nze fuga nze kabaka wa space nanje ode muganda ngero ngere mugaba abavubu basajja ba Museveni basiro bayina amagezi ensonga zemwogerako nze nina okubeera nga nzikomeye kuba abantu nze mbaleeta mu bwengula ne babako beboogera era zino ensonga zange no government yagera Bobi Wine waine NUP yagera kutufuga era mwasinzi dokubeera nga agera twala Uganda nze yo bwengula yange kati ogamba oti abachaliba nga bangoberera nti oyina koyisa boti information manyi internet ne boti nedda sebo lwaki be mwagamba ngedda nti bazikozesa bwe mwagula kati be mbwadde laptop n'amayumba ne sente lwaki Museveni musajja mutiitizi nnyo nze nabaga Museveni musajja asinga okuba obutiitizi gwe bakugambe sipapa ya lumba fire base gwe bakugambe sipapa ya lumba fire base tewali mubbi atati anybody did it sipapa gwe mbagamba musajja yabbanga enkoko nabba n'obulolo bwennyini omusajja alinalo egenda nabba enkoko naye nga tannagibba asooka gijjako bulolo naye nga n'obulolo agenda gibukwata mu kisibo omwennyininyini eky'enkoko mwagenda obbujjirako waliwo okukwata enkoko n'ogibba nga tennaleekaana n'osooka ogende waka n'ogituba sipuleso keveeko obulolo nga tonnagitwala mu katale ka kiseko ogitunde gye bafumbira empombo naye omusajja alinalo egenda n'ayingira ekisibo kyo n'akwata enkoko n'asooka agijjako obulolo mu kisibo mwennyini omuntu oyo omutyamu abasajja bano Museveni abayingiza mu State House nga akimanyi babbi bakolobero basse abantu bakuba ennyondo bakyambuyi balipanda babbi basimasimanga emifugo mu nyumba z'abantu ne babba musajja akimanyi basajja babbi abo batemu Museveni akimanyi era Museveni yatowa order nti muleta abasinjagala abasajja akabondo k'abasajja bakyasiza okubira baddeedi era ensonga kino n'omusajja gwe bayita simanyi Sobbi ali mu State House era yagendayo n'omusajja ajja ku National TV n'awa testimony nti nattanga abannayuganda under this and this is regime under this and this we ampadde order abasajja bayanirizibbwa nnyo mu State House Museveni basinga okuleeta n'okuwa obudde mu State House gendayo wena propose wa Museveni mbagala kuzimba sono laba onoofunayo obudde ndeba mumuzigire nti noyo akubye ekiseka namba yonna abadde alina ekikoosi abadde batta abantu bajja kuwa mission nga yakustopinga NUP gwandaba ku video yange tuloza nti sipapa temuwona budde sipapa si yali mu kulumba Bobi Wine oba NUP Museveni yalumba NUP naye nga limifaananyi kya sipapa ani yakusesa Museveni mutiitizi nnyo kati yamanyi nti Bobi Wine akyali muzino group z'ebikoosikoosi mwamutezeemu sipapa wafuddeyo abantu bakubeyo emmundu abagambe nti no violence erimu NUP n'abagamba akalunde kalinato banoonye baggalira Bobi Wine naye nga bagala kumuggalira mu kantu keekwasanga wabaddeyo omuntu afudde oba sse omuntu oba abantu bafudde olw'akajagalalo olwo wegamba mbasiza abantu olw'akajagalalo balina ebaagala okuteeka Bobi Wine alabawo sipapa mumwena nabwe kati kulaba sipapa izo kubeera nga yalumba Bobi Wine Museveni yalumba Bobi Wine era sipapa akola ku order za Museveni naye mbabuli abaganda bange wano mvuga bamita Bobi Yanga nabyo okola video ng'ogamba Museveni Bobi Wine akuwe order zikyuke negwe Bobi Yanga twaba Uganda gyetuuse twaba Uganda gyetuuse gwe Bobi Yanga agamba no prime president tuwe olukusa mbutukyuse ku mateeka oyo si papa singa mwali mwagala omutereza singa mwamutereza dda buzibu okuba buzibu bwajjidde nti NUP mwakyusa ebirowoozo n'ebigendererwa si mwe ba NUP bedda balowooza era singa baalinga ebaali balowooza ekizigundi singa kibapanzo mbabuulya singa kati ndowooza
6 feet inch. Nze mmanyi kye bayita kamoocha, mmanyi abaana ba Bobi Wine abo tebaseka. Ne bamanyi kye bali mu kutaasa. Si papa oyinza okuba nti waveeyo Arua ng'okubazibutidde mpulire weepanga nti oli mu Lugwala. Tonnalaba Uganda ne Uganda mbi nnyo ze nalinga ne Brian White oyo muganda wange byonna bibakozesa mbimanyi bye bakozesa bola Brian White eyo Arua. Kyankalanye era okakana waliwo omusentu eyafa. Bye bali mu kukozesa mbimanyi ssaawa zino. Bakuwa order nti genda ne mundu bazikuwe emmotoka oteekako kifaananyi kya Museveni. Ebyo babikoze Uganda wano. Majambi agina emmotoka n'akuba abantu emigo. Kati ali ku faamu ya Salaamu wabiwata. Bakusuulawo. Nangenda kubulya sipapo mwana agenda kugwikiriza lumu nga tulina abantu abo mu kaseera ne lwa bukulembeze bukyusa bate bukyusa. Ojja kakasa. Gwe toli munnamagye. Soko omanye nti Mukama ampadde kansuddeko akakisa we nabbiranga mu Ministers Village Mayumba nenga menya ebipiira nabiwona. Fesi yeringa yagundi nswaswa omugongo nagwaggwawo bipiira. Mukama yakuwandako eddusu nodda. Naye muganda wange waliwo Katonda wagenda okukuteeka nga obukulembeze buno bukyusa omwana agenda kukuba omutayimbwa. Nalabye omusajja wano wa movement yabadde yeepankapanka no bamuyita Meya. Yagenze n'akuba ekisaawe kyonna empi. Omusajja oyo yabadde wa NU yabadde musajja kyo yagenze n'akuba bamuyita simanyi Meya. Yagenze n'akuba buli muntu yina yabadde mu kisaawe oluyi. Naye omusajja yagenze n'amuvumbitiriza oluyi luva okwabya nago. Omusajja erabye kye bayita bbululu ebimyanso yalaba ebire bya Nimbas. Bw'olabira ebire bya Nimbas naye nga mu katambi katandise buli omu amugobawo. Omuvubuka yamuvudde emabega n'amukubulu. N'okumanya ekireka ngo tekimanyi muzira cowboy yadduse n'agenda anyweza omusirikale omukono amuyambe nga luyi. Just uline nga lukyamubalaga naye nga tategeera anyweza omusirikale agamba kugamba obintu ng'ebyo bw'obiraba olina okumanya nti ensi etambula etyo ate eri kukyukira. Nze nabagamba wano Museveni akufuula omusiru. Tewali muwagizi wa Museveni mugezi mwampakanya. Mwalabe ekyatwadde eggulo ku TV ku Balamu. If you know you're not a politician, shows aba politician ezinonyayo ki. Nenzijukira line Bebe Cool yali akutte ebiseera ebyo nga discussing politics. Bajoero bali bamutiddeyo. Kali yali egenze. Bamodoro mission ate bala buli musajja mubi nnyo okuba Bebe Cool ebikono buli omu omukube ebikono kati gwe nawo gaba mulagala kufuuka analyst wa byobufuzi kuvadde kino Bebe Cool n'omulaba alina olugezigezi asobola okubeera nga alina byasobola okwanalysing nati bala mu businessman gw'omu gw'oli bwesoma osasula emisolo okola bino weebiti musimanyi ebintu byo Museveni akufuula omuntu omusiru bw'owulira ebintu bala bye babadde ayogera eggulo ku TV ngolabye dda mu Katonda mu nambozi yabadde musiru kwogera statement eyo nti idiot bikoze bita. Kwabo jano ogamba mbunze sinnakwogereza ngutwali w'omukulu abeeyo kyakuwa ebintu by'okugula nambozi yagwedde ebintu by'okugula abantu mu byobufuzi n'obagulirira bintu biswaza nnyo eggwanga. Nenotuulaawo mba not a politician. Onoonya kikukywa buluzi olaba muti buli wowagira Museveni oyinza n'okwekanga nga oli mu kifo ky'otalina kubaamu. Museveni akufuula omuwutta. Buli wagira Museveni abeera muwutta weesanga mu kifo ky'otaliimu. If you're not a politician, ki ekikututte okubeera ku national TV nga discussing matters of national governance? Nambuzi ate kama bino bitukola bina buli Uganda abiraba. Kali gwe bala mwezi okuba inamu kasente. Nambuzi omulaba ng'omuntu nto just member of parliament. Naye akubuulira amazima. Manyidde kulaba ku bino bisho bya NTV sakata sabula. Tuli mu liigi ye tosomanga ku biyasoma tubi ebintu byalina ebintu mu kitulu bali nfuna byakugambye mu kutandika mbadde mayiba mututte ku NBS sakata mutuufu abyo byogwamu ebyo bakutunza mu TV n'ozandika kati ndese wano simanyi mbubajjo nayajje gundi byazi bantu baziba kulabiramu ebyo ate wali muntu nno ebyo waliwo emyaka bala mbe otabiranga tuli muntu wa lady waliwo nkusiba nze bala munamulaba ngedda ku face ne mulimu emyaka bala mujabadde nga teyamanyi bala mbafa nenga bamanyi lijja lya manyi yalinga lya sabavu no kuvatanga okuva no jayo face no jayo gundi wo so yembo kola bu interview ne bakufuula wa rais nga Bebe Cool seba akera ku macha na yambala muba mututu agenda chikire NRM yabajogera kali yali eweddewo bamusula ku musajja bamuyitanga bufuso nnyonyi nga bumuzoleeza ddala nese ate mugendo mwegendereza omuntu nga tosobola bayinge gye yozaba ne senyo yagamba nuko video ngenda basenyo nyazoli ya Bebe Cool ngamba omusajja ono
mpande mayugenda kwogera ku bintu bya music nosola bera nti babaleeta ninga abasajja babalabye ddanti muli mu kifo kikyamu ddala era nze kamba mulieko ekintu kimbaganda mwena bulaba video yange ya pesa kala mgambe nti penga ali bias ti penga ali dc penga ali data mbabuli abe mulina okumanya akaseera kagenda kutuuka e Uganda awo abantu beekyawe kwa Museveni kenyira taddewo embeera mu Katonda mugulu nga abavuba alengeza abavubuka nawide bakubye omusajja we sasi kama ocha ku office but sebo sipa pa alumbya de kitebe kyo mukulembeze bwa sebo naletayo obukule nga yali mbukumi sebo naletayo ko mbagala kutayo omuntu akuli yadala sebo obuvyoni broad daylight na jene police nge mukumi sebo sawe nebya ne mujjawo nenze binombe kubulira sipapa mukwano gwange one of my best friends I miss is called Brian White Chirumira twayina ennyumba gaggale temukyalimu muntu no mode celebrities abajja okunywa omwenge balimu ate kati nze nkubulira mwate mwe banfere simanyi bandali nfeze ku sente Museveni musajja muyayi abasinga obufere agenda kikola atya time is can when nga muyina okuverify nga jemajja sente zamu wezi maikezira tude tewali musajja mu government ya Museveni agenda kweyita mugagga nga tokoledde Museveni naye olwokolera Museveni wabirawo time gye balina okuverify nga wajjawo obugagga ne bakwefuuyira kino nkikubulira. You cannot wake up one day ngoli mubukedde TV nti omusajja asumatuso okutibwa bamutaddeko ebipiira mwenda another day ne bagamba mbofunye sente mboli mugaggo ina motoka 19 nga sense otya ziboneka mbone singa kibuno mwenna babonsudde golodi mwenna babusobanyi bukoze bya mwenna bosumanyi diru wa mukuba budiru se mutse muli bakozi muli bafere muli ba b time irukamu nga Museveni agenda kubuzo verifying sente zo. If I can tell you omusajja sola kweba kasaze babita bahamu abo nabo mwegomisa bo basula mu ntobazi mu nyumba za sali abo basula bone ebine kuba omuntu okusula ne ntobazi kiba kite buli boko ate Katonda inenge jabonereza mwe mubona abo mugula amataga saba sajja bagabaseera awo bagenda mu ntobazi wali ebidio ya reclaiming nga bazimba we nyumba bagoba we ebikere n'ebinoso bone bazze ne bezze take naye nguya ne hamu tumula banja ina bu swimming pool tatudde tewali mugagga Uganda ali mirembe kino kyekubulira buli omu Museveni amutaddeko eriiso kakati Museveni akimanyi n'okimanya wabiranga mu mawulire wakwataga abantu n'obatemula n'obasala ebiso gwe wabiranga omuntu ku national highway balaze entebe muyine emmundu muyine emiriro Museveni ogenda mulimba ki era akulaba mission wende gwa bagenda kujja let me give you an example of Chita ye musajja government gwe yakozesa ne musiba era ne musumulula nga ina kukolera government nga kitegeeza emisango yalina mingi mirabaji mulekera mukumuta bamugambe kati wokola kino walone jino gitwakulekera government bwetyo bweri ekufura sirevu wayo forever kino zenchi kubulira government bwetyo bweri mwara byake nanga yegayirira yatto omuntu naye mu government yakyagulanye ekyo lwaki government yakyagala terina kyogera ekyo kikyama bwabanga yegayiridde akena ne bamusonyiwa buli muntu weyegayira buli muntu asebala omuntu okutta omuntu n'obusungu kino kirekawo amateeka judicial system ya Uganda eyimiridde etya tufumitirize ebiriwa tubikwe sayiraze kuddamu kwogera bire biri mwagamba ddasibaye mbuno penge muyombi akena afukamidde yeetonze naye etteeka tuliwo ekitiibwa the mere fact nti akkiriza yatta awo wennyini aba agenda mu kabona muliro kirekawo essaawa zino judicial system ya Uganda aba basajja bonna basiba pamutya baabwe bamoze radio baafa abali bakoledde eggwanga oyo omwana agenda kumusangira bana abakazi bano bennyini banzi nambo basipapa mwegendeze mukana akaseera k'ebyobufuzi okubeera nga mulinaanye n'oyo omusajja sipapa kenyini bayinza omukozesa ng'emmanduzo Museveni ye musajja omugezi nga ne sipapa yamuwadde agenda omukuba essasi mu mabina ne bagambye papa ye musse ajja kubeerayo mulungu nga ali amayirungi omusajja omusirikale agenda amukuba essasi bagambe nti NUPCC papa bakyamuwa mission bagenda muwa mission luvo okwabya nga is the target himself bagenda muwa mission nga is the target himself nenga yeba mugambe agenda akola obuvuyo nenge essasi ne bali tkokinze dda bagambe bwe ina sisi papa
Kanyamunyu yetonzi kitegeza yakiriza yatta nekiraga eteeka lisigadde liti ya Uganda awo bano mateka gacha tugavali winge nti gakyakola kwa the fact nti okiriza mu America bebula ka so if you plead guilty chokola baba kimanyi mino sibi agamba nti nsonywa every person is life matters no ligwe mwato wake n'abantu biva ku bya kusonywa busonyi oshege simanyi Kanyamunyu obo tegede jendaga Wobo ngambo Kanyamunyu yatto ngambo yafukamidde yattoli yamutire rugogo mulimu abavubuka be nawulidde obugina nowulira akajina nako bakatadde ku NBS promoting buli kajina notunulira akajina kana kambala ebigatto bino ebiringa byamu kusukusa ebiwanvu mukalike simbi katolo bwaba munaye okuba ku myekadi bokube Bobi Wine akajina Honey agino cool is a bunch of jokers. You cannot even influence cockroaches. Musimani torondo yo faro no mimbi ya no ya namba le bigato bimulinge babita batamine bisale ebisubi. Nuliro bujina jina musimani Bobi Wine na zafa ya Bobi Wine. Bobi Wine afuka ati afuka immune agenda idiots. Mbona nimye kadi musimani bamba tewali muntu agenda kufuna kadi mweni yo pia tajisani dibajukuma bajukumu bojigulo jisasulide Sina bude promoting Diamond mu video ya mwena mureke tuyine ebizibu bya fulali mu nsente benkevu ulishita weri tuyine ebizibu bya fe Uganda temumuleta mu video ya fe mu promoting ebishi does it make me better chichi usakuleje mu promoting eri omuntu mulete bombo bakuzimani mumbikolere ibyo mbukolere sina bude kwa Diamond wo mukumuko yampani the fact that even Diamond himself yawaso omugunwa sina kye mwagaza gwe omugunwa gwa manyira Bobi president wange guno semu de no pay the fact that Diamond yagala ogwa omugunwa mbambo ogera kochi yani badagala omukazi omulala ebejule Uganda mukumuko wani Diamond mukowani mulinga amazi Diamond mukowani hawa mukuuza wa muko yewasani muko Debo gwe wasa byagura kumukulembeze wange naye Huza yewasa mukowani Diamond mukowani Diamond mukowali gunwa zisibira nko mugunwa nawe siri musiro mumanyira ni talk about wa muko ko chizi Uganda zali mulinga amazi muko ndaba gwe wasa byamanyira Bobi Wine mbambuza kuleshezo yembizi yasomerawo oyo mara yanga nawe manyira Bobi Wine temuda muna tetumanyira namba tune byo kola mu Uganda munde te oli muyimbi mbi okuveri nale alega ganyo debate politics we Uganda Who's Diamond? Talk about other people like maybe Harmonize mwagala bya nombuli Diamond yawasa chichi yakola muko yawasa mukazi kale yawasa manyoko akuyambe cyo mu Uganda ku Diamond yawasa Tembude munda mutubule tuyine ebizibu bya from Uganda mbo awa muko tayina muko wa hizi no badezi muko wa basiru omukazi gwe wasa mumanyi ndamwe byagwira no mugonde temunda mutumanyira mutumanyiza namba abakoddo emuli muko domi wani zeba sister bange nabo yabazina ate munda bate ndamwe tumanyira zali byagwira Bobi Wine afi tubimanyi tubijukira unless we are just hypocrites here these are petty things to be vena ko temunda muko mumanyira zali yakola ki Bobi Wine wa temujja tujja kuwa tule ko babuli bwa temu kamenti pengo limu this pengo limu that chichi yakola mutoka about awamuko ne sister wa fe yakola ki yetuye mabuyambe nti mugwire ya veni ajafuna mwana igunwa na alitu ya makoko ngabu wali iswaze na alizara mu abana as simple as that tudamuko mumanyira ate nawo if you vote Kenzo Harmonize vote bwana mu vote gebule mu gwaga nde mudamu tusiba ko promo ungambo tati promoter wanda ya mu promoter wa mu kumuko ngabe promoter wanda mu video yani promoter wa mu kumuko wani sister we agamba chi wano Bobi Wine mwera bilabwera bizimu mwenno namwe muterere tebuda mana mate tutayuka tutumanyira mu vote wa mu mukoya tukolera chi Diamond I don't like that man called Diamond is a simwagari yakoda nensonga zangiro wachi that man ekisingo kuba bazimbe katika publika kitu kimwe baganda bai tuwere bantu bakuru
abana Uganda bangi baba senda nga KCC negende kwato omuvubuka onemuwa omututimbi gwesente mbajayimbe saba 2 nga bakuta abantu babeze bonna ku mugundo omusimanyi kumene kubisubira bya Jennifer nguli mwana bamwita na tijja yora sene mu Uganda afijo te wali bayimbe bana Uganda bakamiri bana bakaba tonda mukumbuliza omuvubuka n'ensonga za laki kisange simu agala during the times nga bakuba bakazi ku street bakwata abana bateka ku motoka abakazi nga babalinya babagubyawe bibala sene zabwe zo omiwo omusoluze mana ne bazikoda mbazi kwato omugwina mbazi mu amusimanyi mundaze kuyimba kuzikanibwo na twaseza fezo omiwo omusolu joli wonde twina bayimbi sebonze Uganda first baka milioni baliwo ba Bobi Wine bebisiri Bobi Wine yetenda ngezo na mbya bufuzi yali asobola okubira ne Bobi Wine akikomplainga na kuibaida u ne Bobi Wine akikomplainga ko baida u Namunda muna metuulira. Newe tulonda Diamond Museveni kimujjako tekijjasa ko Museveni. Tulina kusigala ku mulamwa buno bwa award just bwa award mbuje yolo. Kyogera kungamba award nakigenda okuyamba ku struggle. It is better you don't even vote. Kisingira ko okusinga okwefula abasiru. If Kenzo sigenda kumulonda sirondera ddala. Chiyambya weggwanga buno omuntu buli just pity kawadi just wawadi bulinga budido basozi kabakazi mbuwala nga budde obukuyombya yombya nti atebo kati oli katika buza Tanzania kiche batulowooza ko tuyina amagezi butwa to discussing ensonga eziri politics ebintu ebimu tubyesonyu kugambe Kenzo mali mwagala kumulonda you can as well do something else era na asemba don't even vote at all okusinga okwera bisentu fuuka abasiru botaronda Kenzo yabato mulondedde ddala kalulu bagenda kafunira don't vote him at all sirik kuba ronze Kenzo n'ataana alwanzi the Diamond ejawulo 0 Kenzo omumma akalulu notalonda Kenzo kyekimwera n'okulonda obulonzi n'atalonze ntekagenda wa Kenzo yes man Nkugambye tongamba muno so are you voting for Kenzo nkugambye obutalondera ddala gwe kugamba katika nkubuze gwe okulonda kine kukikongerako don't vote at all bigino walingi kisingako chikakadako gwe okulonda kikufu awadi we tujuleta mu Uganda banegende wa Diamond that's echo boy na nebito byatugambe ebintu ebitayina makulu bine bitebina makulu bonna bwa awadi obutanze kubira mu you can even find out this is also going to become one of the biggest diversionalism of politics ebaka award just ka award mwera bidde bintu ebisigo neka award neka kubuze bwa kaleta Diamond na akatwala oba yena akaleta ole kigenda kya fecha NUP ne kyokubira tugenda mu struggle kiba kikyuse award yo kiyemera ku struggle yafe so tusigale mu line yafe ya struggle bintu biriki oba afunye batafunye te mubironda mu bive ku mubije yolo Amaniza ina abajjo mulonde waabwe mu nsi yaabwe mubaleke bayeronde fe tusigale ku struggle zaffe bintu byawade tubimanyi tubitegeera mwemegenda munyebe ebintu mbiwonnyo obudde ebintu byawade kiba kitegeeza nti bino kye byongera ku struggle yaffe naye ng'omuntu agala struggle ebyo byawade tulina na biwuliza na byeta abana bireke bejja kubeera bafuna ababalonda nze mmanyi alulu Uganda egenda kulonda Kyagulanyi as simple as that mude kubya struggle mutayimba award hey you people tell me that bitu mwino kubyegendereza ebyo byonna byawadi katika mabuzi ezo na wadi zekajja neba bireta okubuza abuza bavuga ku internet mulonde kino kati muve ku kya Bobi Wine ate muve ku kya struggle ate mude ku za award ziba yombi biro mubiveku Diamond agiridde musanyuke aho nawe ne sawazo okukola campaign okumobilizing abantu ku internet akadde kabule akadde kagweyo muri kwa award nga nagenda okugireta oba tagirese Museveni amuwadde amajja Museveni amuwadde amajja yatuzole yaddaka etuganye tawagira NUP kitegeeza ndi oba Museveni anagimugulira oba tajimugulide ate ne wajiriyo baguze bayinenge je bayiseise mu bikola ebyekiyaye era agenda gikozesa okulabira nga abassa wansi ndi kali mulaba twabagamba dda kati omuntu amanye kyayagala ntwagala Uganda ensuubizi lwaki obutono tetsoka tuwewala etunonye ebintu ebinene boto yagala ambulira nga Kyagonya gamba don't vote nzo kulonda Diamond ndabi asiri abirikide dara asinga kubeera
Bwendo dadama nibanja yakulumya Kenzo. Siwe chidi. Bwendo dadama nibanja yakulumya Kenzo. Newe mba sironze Kenzo. Era kitegeza akalulu kange. Kenzo takafunye ntira tafunyeyo. Chechi mwere. Atalondedde ddala era yamu era abatawagidde Kenzo. Sin. Kana kwa sira jasugaze emyazi emeka tudde mu mazima. Bintu bicha jebigeno kubira ntino kubira nga twekwata twe mobilizinga. Wa. Bintu ebyo basipapa birese batachyo kuba abantu amasasi wa batwaliriza kadda abavubuka muberenga internet musobola kubeera nga muli kimu muli kumulamwa solo gamba kubavubuka era mwami ngenda kwogera ko ne mwami Lumbu yoyo tukese following yaffe nga tunoonya abululu nga tumobilizinga abantu kola campaign kagenda kudda mu campaign omwezi ogujja campaign ezaddala Twogera ko nga tudda ku campaign we gonna use our following kubira nga tuwegatta tutekedde etafali eri amaanyi ennyo mu kunoonya akalulu kano campaign kwa lolo kye baagala okukola molo bintu tubira babulala mu kintu kiyinza okujja waawo nenga kyagala kujja bavubuka ku mulamwa molo bamutumya agenda kuba kujja abantu ku mulamwa mbu awadi ngezo si kyajja za awadi na awadi wejja mu Uganda gwembera yekyuka awadi wegende Tanzania gwembera yekyuka bye bino nti batuzula tubeera ku buntu obutono ne tuddawo ne tuweruma tawe bayina tukuumira ne tetwandibaddeawo baganda bangi sawa ziri mmeka lino genda nakanoonya nenga njogeredde essaawa ntono nnyo njira nkyabatwala onatane njira nkyabatwala ensonga bamuyita Yoweri asinga okukyasindika basipape wa Bobi Wine omusajja mutiitiza sindika Balamu omusajja omusuubuzi w'emisumaali n'amusindika okudiscussing matters of national governance sakyalina abantu bonna bamuddukako if NRM tulisobola okusindika Balamu okubeera nga yagiteesa kitegeeza NRM yaggwako abantu abo abajogeera era yayinanga abasajja bambabaza ab'amaanyi kati Balamu yagenda omusuubuzi w'ebikwanso n'emisumaali n'amazzi kati mbuyo yagera boyi bala mwina kwogera bintu biri awo just bya misolo bintu ebyo container byasobola scoutinga ne sebo scoutinga bundakalanga tonna scoutinga ku misota Museveni akutumya emisota giri ejiruma oleta umuletera bundakalanga kusereza omusolo Museveni amugamba bitimbe ebinuma ku internet ali amuletera bundakalanga so omusicouti naye atya bindakalanga lwagenda joka ndakalanga namutwalira amutwalira binnaalongo binebe Balamu obyeseteza omuwo omusolo Museveni akutumira ddala banna Museveni akutumira emisota egisinga okumuluma gwe n'omutwalira binnakalanga binnaalongo n'omugamba nti kati bino biva mu nnakalanga ebiseera ebisinga kati ono awe tuli enze NUP sijja givaako baganda bange ascouting ani talina gwa scouting bamutuma scouting ajana konda giri eno ku internet gitudde agitiya tagisobola atwala bunnakalanga kamukam natolo kinalonga internet evadde etya wala bagamba internet internet evadde ki Ozeka tusewe na ati azitimbe era agenda mu yo najja bino binnaalonga ebitalo bagamba ebijja nga mufumbi omuceere gwa piraawo ne bijja mu lujja tebiruma tebitta binnamatimbo mbimanyi binnamatimbo ebisota sote tebitta kati Balamu byaleeta yo mugambe essalamu alidi ajja kuduuka Poze ne Livingstone omuyibu amita Livingstone bambi msajja bade bagenda muzi n'ennyolo Livingstone bade bagenda mu muzi n'ennyolo nazaayo emmotoka
mbolo akawono kabalokola bagenda bagabe mmotoka Vixen yali yagitya mubambi yakoze ka video mbonga agizade bagenda muzine nnyolo bali abasebo balokola ndi bazine nnyolo ebyekiyayo umuyimbi Vixen yayimba vubuka yayimba oli balira simanyi pande lipule baleka lwaka lwalweso obuzibu lusa pande lipule kitegeeza zaba tani de lipule lusa lipule bamugamba tani de lipule musaire eri mundo de lipule atalinge mundo tani okutaninga olufungo tani de lipule kati abantu yayimba oluyimbo olwo ba sponsor bajja mu bungi nga bakude tani de lipule ndi atugambye tani de lipule ne bamusiga mu moloka awo mu bichi nonga nditachajivuga nga agitia nengere ajimusiga mwagala mugamba nti nawe kati ngeje waluyimba tani de lipule Vixen na igana okakanage mu motoka agiwaddeyo hulid nera mujja kulabira maaso je mujja okubira era abayina obubina ngabo babwesiga bagambe nti nze jinsi game kale bigenda baso mbalokola ekyo kikaasa ennaku kikwasiza ddala ennaku bayira neeki sajja ali awula neeki anabe agala okukola abaana b'abaani nere Vixen yagambye ndeka nakulira ku street eri mu Kosovo mugana wange tonze nagiza nenga Uganda seba abantu je bali omwana ajja okuvaayo agambe nti nze munna kabina kange nkesiga kifuji jinsige mu nkoyo okubayala tejja kudiba era bajja kugitwala mujja kulaba ensonga za nnyolo zikutte tabbu wonna wonna ne wonna wali Hold ensonga za nnyolo owa ate nekirala wabeera babloga nga bali eyo hey munange nakuzine moto kezebuzeko babloga zebagaba nzenzitya langa mepenga nyi yanenze kuva day one kuva na sawo ninga mangenda kuwagira Kyagulanyi binama kula bidane bidduka omutaka se watu toseka kaza balokola zebagaba nzenzitira dala Vixen yakulira Kosovo yagambye muntu ala speed naye site webali abaana jagenda agambeza akabina kange kangasa kiti manya jinsige How can you see you suspending? You're not suspending your face. These idiots. How can you suspend me? By killing me. Can you stop penge from speaking? No, but account the reaching so we some message. Instead of stopping. How can you suspend me? How? How can you suspend me? Devina chebisobola ebimazina we. Ebasobola abawante nanda kusaidia abantu Kyagulanyi akazigo nababo nawe natera gafuna uzeti muntu andabiridenga Eddie Kenzo ne Kyagulanyi ndabiride lwa kigambo kye kyasiiba ayogera kinyiriza Eddie Kenzo musajja neyimba neetaage obukadde nga mukaaga abuteekako musuza tuvudde wala bino si bya bufuzi mukimanyi bulungi nnyo okugenda va mu gagamiro musuza nansayininga account if they block my account kataka kuingira account ngazimbira ubezi nganyingira z'abantu nze ngamba kambitira mu y'omuntu nganjitira mu ganjogera njogera ate abana mugambwe nnyo
Yes. Emotoka zizadde akabaata. Naye nze nga wendi sirina buzibu. Webwaini kwensibidde olukobera mu muwagire baganda bange. Tugamba NUP. Everywhere you go. Everywhere you go. NUP. Twafuka MTN ne mu kyalo batulamuza. Kamberekereze bannange. Nja kudda ekiro. Kanjira nsooka nseka ku mawulire. Mbagala nnyo baganda. Mukantambulize kabune nammwe. Mukantambulize kabune. Nenga nja kudda ekiro. Kanjira nsooka ndaba ekiri ku internet sinna kisigira mu maaso ngenda Uncle Lidondo wange nkulabe ku Lidondo Stanley Olivia Katongole. Baganda bawerudo okulamusako Lidondo Stanley Olivia Katongole. Kama wamaanyi. NUP. Everywhere you go. Mbagala nnyo.